Banange ekiri eno kitalo Maziga na Miranga omwana abadde amanyikiddwa nga Lighton era nga ono abadde nga TikToker abadde nga akola bu videos bwe mpola mpola awo nga abuteekayo munaye abadde ku birthday ye ewaka nga bagezaako kubeera nga tebagijaguza wamu ne muganda we amasannyalaze ne gamukuba era n'afiira. Ogenda kubeera nga ate mbikuleetera mu bujjuvu osobola okubeera nga ate olaba biki ebyasobodde okubeera nga ate bibeerayo sayidi eyo naye nga banaye abazadde mubeere nnyo beegendereza naddala mu kiseera kino ekya holiday nga abaana bali waka munaye amasannyalaze ono gamukubye era nga abadde yakamala okubeera nga ate yeekubye obufaananyi bwe bwambi obwa birthday era abadde yakamala okubeera nga ate abuteekayo. Ngenda kubeera nga nkuleetera video eyo osobola okubeera nga ate olaba biki ebyagenze mu maaso sayidi eyo ate ne sayidi endala ekiri mu maka ga Honorable Geoffrey Lutaaya wamu n'omukyala Irene Namatovu nabyo si birungi n'akamu olw'ensonga nti abaana babadde nga bagamba nti omwana wa Farida Nakazibwe mbu gwe yazaala mu omwana ono wa Geoffrey Lutaaya era Geoffrey avuddeyo n'abaako ebigambo byasobodde okubeera nga ate atangaaza mu byonna byonna ogenda kubeera nga ate obiraba wano. Liking a video comment section ebeera open era nga naawe obeera neddembe of course okubeera nga ate osulawo endowoozayo ku biki ebeera bigenda maaso. Subscribing obanga obadde tunawo kubeera nga ate okikolako n'akadde akakooneko kateeke mu all notifications oleme kubeera nga ate osubwa amawulire kika bwekiti nkomawo ne updates endala nyingi nnyo temuvaawo. Annange eno bitalo nnyo omuzadde yafiiriddwa abaana baaba ku lunaku olu omulenzi owa senior 1 n'omuwala owa senior 3 naye kyannaku nnyo nti abaana bano baakubiddwa amasannyalaze bonna ne bafa. Bannanga abaana bali mu holiday mubannyonnyole nti mubasomese amasannyalaze nti bw'aba ali ku ssimu takyajinga ng'ayogerera ku ssimu ayina ebintu byatakwatako nga tambadde ngatto temuyungirira buwaya. Bannanga abazadde tuli kuyaka kati abazadde mbeegayiridde temubba masannyalaze kuyunga buwaya mugenda kutta abaana mubasomese nti bw'olaba munna amasannyalaze gamukubye tomwekwatako kuba gagenda kubasika mwenna gabatte. Abaana mubasomese ebintu bino ate nammwe abazadde bw'oba oyina ekintu bannanga abazadde banaye mulimba mwalemeramu embeera y'okuyunga n'oyunga kano akawaya n'oyunga kano akawaya eyo ebeera bbe ya waya eba egenda kuba abaana ebatte. Bannanga abaana muba protecting ebintu ebirimu amasannyalaze ebyo mubiteeke wala ate ne bino ebyana ebyavula bibebi ebiwayawaya ebyo bisoketi bye extension mubisibire waggulu ku kisenge. Bannanga ezo paasi ng'olaba nti zakuyungirira muzisibye ne solotepu wa bulaka mbeegayiridde muzejjeeko mugenda kutta abaana. Bannange mukama nga tulabye ffe abazadde n'ozaala ate n'oziika mikwano gyaffe abakozesa emitimbagano bambi tusaba mugikozese bulungi kuba gitunyumira sijja balima tunyumirwa ebintu ebibeerako naye waliwo ababadde batandise ogikosa obubi. Wikendi wabaddewo abantu abatambuza ebifaananyi byange babigatta n'ebya mukyala Farida Nakazibwe mukusooka nga tulaba lwali tulaba ovaana tugamba abaana ba TikTok olaba obuntu bwe bakola naye tugenza okulaba nga kigenze wala kivudde ku lunaku lumu kifuuse ennaku 2-5 kiwezezza oba ne wiiki ekitandika n'okuba nti bakidibetingako. Nedda bannange muleme kusaaga kibeeko wekikoma kubanga mwogera ku muntu kyanakaziba nina amaka gange nti bwe kisukka mu lwali wabaddewo n'abantu batandise kifuula nti nsonga batukubira amasimu. Abantu abamu tebamanyi nti mubeera muli mu kusaaga ne betuuka otukubira amasimu batuuza biki ebigenda mu maaso kagamba ne tutuuka n'okuba nti tutandise kwewozaako nga ekintu ky'olwali kifuuse ng'ekituufu. So tubasaba bannange muleme kukizanyisa tukitwala wala kuba mwe brand Mukyala is a brand, Irene is a brand. So bwe mututeeka mu kintu kibadde ng'olwali ate mwagala mukikuze kifuuke ng'ekituufu tesijja batunuuliza abakikola. Badde nsaba mukireke nga akyayogeza embeera eno kuba bwe kiva ku level eyo nange nja kugezaako okuba nti mbanukula munyanukuleeta tajja kunyuma ate nga sikirijagala. Nasaba mukireke ne ku bantu abalala temubayiizaako bu content obwo bwe butyo kubanga bantu bavunaanyizibwa baba balina families nga tebasaana
Anange muli wa mugambe wanuke jitutu no munango omukulu Geoffrey Rutaya MP munyivu mugambe munyivu nnyo yagambye nabadde ndiawo olunaku olwasoose n'endowooza bya masali neŋŋamba abaana ba TikTok jangu olabeke bakoze nempita n'omulala ngenda olaba olunaku olwokubiri olunaku olwokusatu olunaku olwokuna nga mumusibako omukyala maama Farida Nakazibwe n'agamba lwaki mwagala okwonoona amaka g'abantu ne mugamba uncle don't tell it I know content mutonomu ne mugamba uncle abaana bawano basobola okwambaza akagato olw'okuba content mutonomu n'agamba temukikola tulina families I'm a married man for heaven's sake n'akateekako n'agamba n'omukyala Faride Nakazibwe tetubangako wadde nankwasaganya ne mugamba tell it to me I tell it era agambye baana mmwe temuddamu agambye mbu yasooka n'alowooza nti nno byakukola ki bya content nedda abaana bawano bwe batyo abaana bawano content bw'aba mutono anko bwe batyo tebayinza n'obateekako ebifaanani by'embaga ebya AI abaana nemwe mukimanyi temutya mukutte balegendi be muzannyisa emizannyo gya content omutono bagenda kutuziba bagenda kutuloba naddala gwe kadde n'akampi gwe kasajja gwe akampi kakyala kannaffe gwe bwe tukola olugambo bajja kukuloba kadde no baakaloba ne kakaaba baakaloba ne kakaaba lama era kati era nakulabye ebannange tulabye content bw'aba mutono abantu betwambaza obugato nga balina abasirikale bajja kutuloba era mwami Geoffrey Rutaya agambye don't neŋŋamba uncle yes nenzikiriza nangamba temubiddangamu nenga abaana baano nabalabye abaana baano basobola n'okugyayo screen shot ez'olukumu 970 temutya Honorable temutya Mama Farida nawulidde lumu omanyi nawulira bagamba nti lumu oyo bwe yagenda osoma amateeka teyasobola kugamaliriza genda kufuuka looya jjudde kyakyetegereza nemmanyi nti amanyi ku mateeka nawulidde agamba papa bamulonda gundi bamulonda leader of opposition yani atalondwa ningamba naye naawe lumu abantu bavadda nga babba bibuuzo oba ebituufu obimanyi naye nga weebuzaabuza leader of opposition bamulonda naye bannayuganda bonna be bamukola ki ku lunaku lw'akalulu generation bannayuganda balonda gavumenti bbiri balonda substantive government ruling party ne balonda ne alternative government kubanga ensi tekkiriza gye bayita vacuum bagamba nti singa bukya ku makya nga kino tekiriiwo eno gavumenti nga kino ekintu tekirabye eno endala ekirabe kyova olaba ffe eno gavumenti erimu ne baminisita Ssenyonyi takola bwomu alimu ne baani ne baminisita nti nze ndi shadow internal affairs minister mwami Kayindo tafiire ekintu kyatalabye nze nkiraba kyova olaba bwe yabadde nga asirise nga amakomera bagasazeeko amazzi nze navuddeyo nenkola ki nenjogera bannayuganda bagamba towaayi gavumenti eri mu buyinza teryekobaana nesirikira ebizibu tuteekewo endala egikubamu tooki tulyoke tukulemberwa obuki obulungi that is the concept kakati mu bitundu ebirala kyalinga bwe kiti mu system gye bayita parliamentary system buli muntu yenna yesimbawo wadde neyesimbye kuba president afunayo constituency neyesimbawo kakati bwawangula najja nafuuka president naye bw'atawangula nafuuka leader of opposition era ekyo kyaliwo wano mu Uganda ku mulembe lwa Kawanga Ssemwogerere Kawanga Ssemwogerere ye yesimbirawo ddala ku bwa president era ne mu parliament ye yali leader of opposition kubanga yali wakubiri mu kalulu ka kinaana naye kino wakitu olwaleero Kyagulanyi ye yali badde atudde mu parliament nga leadinga opposition kino ekifo si kya Ssenyonyi
Kyagulanyi naye olw'okuba Kyagulanyi si member wa parliament kyebava bamugamba nti londa anaatuula wali ku lulwo gwe yakwata ekifo ekyokubiri nga delegation delegate someone chovola balina obuyinza omugamba okoze bulungi sigalawo to meetings expectation zange vaayo kati olwalero bwogamba nti parliament etuula eryeronde bajja kukwata omuntu ng'akena alina beemupi 11 asobola okgenda n'akwatagana n'abadipi bali beemupi 13 n'akwatagana n'owajjemu omu n'akwatagana n'owa PPP omu n'akwatagana ne bampuuga kubanga oli bamuggyeko alina katiimu ke ne bagenda ne baga nti akalulu nti Akena yakawangula nga nawe bwomanyi ebya Uganda sente ne ziyitaawo ne bagamba Akena yakaze kakati noddira omuntu banna Uganda gwe eyagenda okwesimba atesimbanga nawo kubwa president by the way tatambulangako na Uganda yonna okiraba wa UPC naite yesimbawo na kubwa president tatambulangako na Uganda ki oba omuntu eyatambula Uganda yonna bana Uganda ne bamuwaayo obululu emitwalo 2 nojja n'omugandi kati gwe okulira oludda lwabo abatalonda Museveni ono Ssenyonyi tayogerera si mukulembeze wa parliament si prefect bano balumu bo bayagala kulowooza nti leader of opposition prefect waba MP nti mukulembeze w'ababaka ba opposition kyebalowooza nti bo balowooza nti leader wa opposition mukulembeze w'ababaka ba parliament abatudde ku ludda lwoki ekyo si kituufu ono mukulembeze w'abanna Uganda abatalonda mwami Museveni era banna Uganda abo bamuwa obululu bawa mukama we yamudelegating obululu bumanyiddwa oba kyenjogera mukitegeera tukitegeera mukola enyimpi nzooza nze nga bwe nkitegedde nti singa parliament yali esobola honorable Kyagulanyi yandibadde mu kifo ekyo ekya leader of opposition singa twali mu nkola singa twalina enkola egamba nti omuntu okwesimba ku bwa president akkirizibwa ate ne yesimbayo nti Kyagulanyi yalisobodde okwesimbawo ku bwa president mu kiseera kyekimu nga yesimbyewo ne ku bwemupi bwa Kyaddondo nga bwe kyali ku mulembe gwa Semwogerere era ennaku ezo twali twagala okuleeta ekiteeso nga tugamba nti ekigambo ky'okutuma nga leader of opposition kireeta entalo gwe batumye naye atuuka ekiseera ne yeerabanga omuki omunene twagala tuzzeewo etteeka erigamba nti buli presidential candidate abeerenga ne constituency nti bw'aba nga waakiri tawangudde bwa president awangule mu constituency ebiteeso ebyo ebirungi bye yali ayagala eggwanga abireete tubiteesezeeko wano mu parliament ne kakati bano baba tebaagala yabavuganya kujja kutuulako mu bitiibwa kyova olaba eryetteeka tebalyagala tulikole ki tulireete kakati ate nakino ekitono infact bano tebawamba Ssenyonyi baagala kuwamba Kyagulanyi tebayisaawo babaka ba parliament bayisaawo banna Uganda omuntu nga Kyagulanyi yawangula regions eya Busoga n'eya Buganda the most densely populated regions in the country even nga tetunagenda na kukiri nti obululu bamubba bubbi ne bwe tugenda ne results ezaabwe zokka ogamba atya nti eddoboozi ly'omuntu oyo yafuna obululu obwo bwonna toyagala kuliwulira kyova olaba mwami Museveni bw'ayogera Ssenyonyi yamwanukula on behalf of Ugandans abatamulonda mwami Museveni si mubaka wa parliament ekyo nakyo kituufu ono shadow wa president era mu parliament omuntu amwenkana bamuyita leader of government business olwokuba mwami Museveni naye tatula mu parliament alonda prime minister najja n'amutuulira mu parliament nga leader of government business ne Kyagulanyi olwokuba tatula mu parliament alonda leader of opposition najja amutuulira mu parliament ngo owokutuusa eddoboozi lye
Yes. Kati buli wogamba nti tulonde leader of opposition oba ogamba nti ne prime minister naye ababaka be NRM nabo batuule bagambe nti tugenda kulonda prime minister kubanga ye leader of government business yatukulembera ku side yaffe nga tuteesa. Kyonna ekiri mu kiteezi njagala omanye nti kisukka okuba kasasiro eyatta abantu. Njagala otunuulire ebintu bino obaoli awo byobadde tonnawabudde byokyabuusa amaaso. Security agencies ziri mu kiteezi zikolayo ki? Waliyo amagye, waliyo police. What are they protecting? Protecting kasasiro, protecting abantu basula mu tenti, protecting abantu basula mu tenti ngabo waliyo kirabyewa. Bantu banja babadde bajja bafuna ebizibu. Bali babawaddeko security bwetu, amagye, police, waliyo n'abali muleya. Bantu abali mu kiteezi basobola okwanza ejogera nabo. Toyina wadde wosobola okwatira aka video, tayina wadde wasobola okubira ekifaananyi kubigenda maaso. What is so special in kiteezi kitekeseza eno yonna security to the extent nti omuntu mwabirabye abalabye ka video mwakalabye nti abantu yenna yagala okwaccessinga kiteezi. Oyina okupresentinga national ID yo ekulaga nti oli resident mu kiteezi. What of people abasengayo 5 years ago nga ID zaabwe teziraga nti is a resident mu kiteezi. Oba mu denying entrance mechanism kije muina esobola okuverifying nti ono wamunono si wamuno. What are they protecting in kiteezi? Jukira ne kulunaku kasasiro ono lwe yayiikira abantu nga tebannasindika buyambi bwonna ku bantu ababikiddwa kasasiro, nga tebannasindika ambulance, nga tebannasindika excavators, nga tebannasindika basawo basobola kuwa first aid bantu. Basooka kusindikayo magye ne basindikayo polisi nga bakutezi organize. Temwabiraba nengamba nentula nengayi bana balesewo organize batidde nnyo balowooza nti government yaabwe bagenda gisuulira mu kasasiro nandiki. There is something in kiteezi that we don't know. Olwaleero bakugira abantu bajje balabeko bano bokka abaafuna obuzibu. Wabula okwetoloola kasasirawo wonna half a kilometer abantu bagenze bamakinga amayumba g'abantu bagenda kugamenya ageetooloddeawo wonna bagenda kugamenya. Jukira baatu disaminze ndi kasasiro yayiikidde abantu bw'onojja n'obaga nti lwaki mwagala okumenya amayumba g'abantu ng'olwo bakubuuza kati mwagala tukole ki? Baliri abantu we babuutikiddwa matuga nti gavumenti yalagajjala kati ate tugobawo wano ate kati mutugambo tebalina kuvaawo. Kyenjagala mbuuze threat bwebezze oba omuntu bw'abanga mulwadde ng'ayina ekirwadde oba ayina ejjute ku mubiri, mu kifo ky'okugjawo ejjute ojjawo omuntu oba ojjawo ejjute eriruma omuntu. Omuntu bw'aba ayina ekirwadde mu mubiri ojjawo kirwadde oba ojjawo omuntu ekirwadde gwe kiruma. Kasasiro bw'abanga ye threat eri abantu muyina kujjawo kasasiro oba bantu. Kuba olwaleero omukeera nga mumenya amayumba g'abantu abeetooloddewo awo kitegeeza still mukyagala okuyiwawo kasasiro era ajja kudde mwagaziwe ng'ono bw'akoze bwe yagaziwa n'asukka mu kifo ky'alina okubeeramu n'ayingira mu ttaka ly'abantu. Kati bwe munaddamu era ne muyiwawo kasasiro era naye n'agaziwa era nga n'abazzemu okulinaanawaawo bamukomyo okumenya era ng'era nabo muddamu mubagobawo. Bwe mwatudde n'abakugu bammwe bwe mwatuula nabo abakuguka mu waste management babagambye the only way to manage this waste is okugobawo abantu abeetooloddewo. Abe bakugube mwasindika ebweru bagende basome ebya waste management ne bagamba nti the only way to manage this waste kugobawo bantu. Lwaki temujjawo kasasiro oyo ali threat eri abantu than okujjawo ate abantu? Kugamba kasasiro n'abantu kyekikulu mu ggwanga lyaffe. Nti muveeyo bambi muviire kasasiro muviire abeere mirembe. Naye nga abantu bemujjawo tebaagala kuvaawo tebali ready kuvaawo naye kasasiro gwojjawo tajja kulemerawo. I think that would be the solution. Bwe mubanga mulemeddwa okuleeta ebyuma ebisobola okukennera kasasiro no n'avaamu emigaso mujjewo kasasiro no mufune wala gye mugenda other than okujjawo abantu be mutagenda na kusetolinga abakulembeze ku buli mutendera gwonna obe no constituency yo abantu b'omu kiteezi beetaaga obuyambi bwammwe buli mukulembeze ku buli level. Bano bannayuganda eno gavumenti nga bweri stubborn bwetu tegenda kuwa abantu bane tegenda compensating abantu abo beetaaga buli muntu kyovola babalwanagana temumanye ebigenda mu maaso mu kiteezi. Bantu bameka olwaleero abamanyi nti bamakinza amayumba g'abantu bagenda gamenyawo?
olweffe tukyatunulidde bali mu tent nti tebalina bakompasatinga naye tebalinatunulira bantu babamakinza amayumba gaabwe nti gagenda kumenyebwa eyo gavumenti yanasasula abantu abo nga mugimanyi bwezzeekola effujjo ku bantu bannange bano abantu abasula mu Kiteezi bannayuganda abakulembeze muleme kudda mu bintu bya kisirusiru muyamba abantu olwaleero booli area MP w'ekyo ekifo oba toli enensi yaffe aba bali awo bannayuganda kale tukkirize nti abantu babagobewo naye wabeewo at least embeera eteekebwawo this time around buli muntu akompasatingibwe abantu baleme kutambula bwe batyo buli omu agenda ensi emukasuke gyemukasuse there is something in Kiteezi that we don't know public health yawandikira executive director ne assistant executive director ba KCCA ne babaga nti ekiri awo kitinta they didn't do anything bwabanga tewaliwo kiri mu Kiteezi kyetamanyi why didn't the responsible people take action okuvunaana executive director oba assistant executive director nti mwalagajjalira omulimu gwammwe ng'ate babawandikira ne babategeeza nti ebizibu biti bigenda kutuuka mu kifo ekyo olwayo babanga tebannavunaanibwa negligence ate nga babadde basasulwa were they preparing us oba they were preparing people kati lwaleero ne bunnajjanga okaayana nti abantu tebabamenya bajaga mwagala kimmwe abantu bafudde tugezaako bajjawo baleme kuddamu kufuna buzibu kati mumwogera ki waliwo ekiri mu Kiteezi ekyo ekituuse okubeera nga kireeta security agencies ne zibeeraawo security neebeera tight wetu woowulira abachina waliwo ekiriwaawo abamanyi okola research banaabinoonyereza naye my worry is abantu banaakompasatingibwa abantu abo bagenda okumalako emirembe babajjewaawo kale bwe babanga waliwo kiddiru kyabwe ekiri awo kye baagala nga bwe bafuuka nti bo baamaanyi abantu abo wabeerewo enforcement ekolebwa okumakinga sure nti abantu abo babeera compensated tulina balooya mu opposition naye bali eri beebase bali mu kulya ssente